Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abalungi abaliba Salam TV tubaniriza nyonyi ni dala. Tuweza jona jimukoze. Ate tuweza kuwela nga mraba Salam TV. Nukula program ya feno. Enkolagana. Mkado fe Sheikh Abubakar Musoke. Munema Saka City. Kwaniza. Musanyu sukusu singana. Mujibali keji. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namu mujibali jimukoleyo. Alhamdulillah. Amina. Gwe Abubakar. Amazimbo ko nawe gwe ranga kuzimbwa. Gubako impaje zigunywezeza. Wane kine mbantu amakuba family ze zibaka abantu abanywe abatambulira ko families. Ya. Ate era bagena nga bavaawo ne bata nga tibazimba bulungi babadira mbigere. Family ste rokora okuyuga yuga. Yo. Naye mu nzimba yonna ekintu kizimba kiba n'ekigendero kyomaaso tugamba nnyo wano nti obusiraamu buno Allah byoleta bwina ekigendero ekyewala ddala ekigendero ekyewala olwokuba nti buli kimu kizimbibwa obusiraamu ng'ate Allah kyeyatuwanga guidance kutambulira ddiini yaffe eno bw'ajja n'empagi kwebutudde Ate langa impaji zino kusigala nga zibera wonyi sigala nga impaji. Impaji zikola nga zikolala ku miti emigumu. Wozi mbafuna. Toleta bichiru. Nkoma. Oleta nkoma zikola bulungi. Iwu. Uwe mtio kusinga wano katlisi no wembera. Nkoma. Ulichimuchi bakola nkoma. Mbamu nkoma. Bati ndilange emiga. Obuga wafe. Ngawoko sisa nkoma. Nkoma. Muzimbi. Ukandi kundi zinyumba jazimbi nyumba. Asi. Ya nkoma. So ulukoma chintu chukulu nyo. Gwa mti mugumu. Inano kuzimba uyumbu utu. Inawa zimbi saa nkoma. Kwanga gwe mtio mutakutuka. Mutakutuka. Obusiraamu buzimba buja na mpaji zawe za bukiriza. Za obusiraamu. Buinamu mpaji zino zirimu akanyomero. Zirimu chiraganti dalawo ziji. Okubawo kwazo zizimba abantu abanaasigalanga obusiraamu butambula nga bakolagana bali wamu kuba nibobeera n'ekitunga ky'amaanyi naye nga byozimbisizza tebirina connection empaji okugira ennyumba ebiyugayuga tutuna tutya ku mpaji z'obusiraamu n'enkolagana empaji z'obusiraamu n'enkolagana kintu kikulu nnyo kubanga ekisooka edini bwejja ejja erongoosa abantu wano we bawangaalira ebalongooseze ne baliwummulirako nga bali mu transition ngaobulamu bwonna bunyume ebalongooseze ne gye balaga wano we bawangaalira transition neri ewaabwe gye balaga wali permanent ne wali permanent kaakati abantu bonna nga bakola ekintu mujja ne mwebuuza nti manifesto ye igamba etya twe ku manifesto ennaku ezo waliwo abaali baagala okwesimbawo oluwa bya MPISA atulaga manifesto ye efaanana etya abantu bakyagala nnyo ku lw'okubanga mu ekyo mwobalagira kyogenda okubayisaamu byogenda okubakolera batuuke mu nsi ensuubize mu makulu gonna ge kiba kiwadde Obanga ensi ensuubizo gisuubira wano ng'eri kumpi nnyo obanga eri wawanvuko obanga eri in the here after naye byonna abantu obaogera ki oba obibabuulirako kaakati ekigenderwa kya message Allah subhanahu wataala gye yaleetera abantu ate bwe tuba tuzirowinga twetoolere nnyo ku message yaffe etukwatako Katonda atugamba lakad manna Allahu ala almu'minin iz batha fihim rasula. Katonda yagonnomola ku bantu balamu bwe yabatumira omubaka ng'ava mu bo ng'abasomera ayatihi ebigambo byani bya Katonda wayuzakihim wayuallimuhu alkitaba walhikma
nga era abayigiriza ebiri mu kitabo ekyo kyaleese wal hikma nga abayigiriza n'ebigambo ebyamagezi ebyamakulu ebinnyonnyola bino ogiwulidde kati kyobola kitabo kiri bwekyali kijja yatugambye ekitabo kye mbawadde kyekyo hudan linnasi kyekirimu obulungama kwaki kwabantu kwabantu kati bwe kibeera nga kyekirimu obulungama kw'abantu ate nga rasulu ajja n'agamba nti wama arsalnaaka illa rahmatan lilalamin ekyakuntumisa lwakubanga nsaasira ebitonde byange kwegamba gwe Muhammad oli gw'ekyokusaasira gwe kikolwa ekyokusaasira ekigenda okuyitwako ebitonde byange byonna okubanga bikyaki nga bisaasirwa nga bifuna obutebenkevu n'okutereera fiddaraini mu nyumba ki ebiri era kyova olaba nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam atwagala n'akugamba nti in kuntum tuhibuna allaha bwe mubanga Katonda mumaze okumutegeera ne mumutongoza era ne mutuuka mu ddaala eribeera nti mumwagala kakati ekiddaako as a result of that wattabiuni mungoberere bwe munangoberera yuhibbukum llah mujja kukola ebyo Katonda byagira ki byayagala ebimusanyusa as a result of that ekibeeranga ne Katonda ajja kugira ki ajja kubeeranga abaagala ate nga ffe nakyo tukolerera kutubeere mu bali abagamba bati radiyallahu anhum waradu anhu Katonda yabasiima nabo bali happy n'ebyo byabawadde nebyalibawa nakubwekomerero kakati ebintu kintu kyonna kijja ne kibeera nga kingi naye bagamba tugiremu emiramwa emiramwa yegiriwa ekintu kino kwe kitambulira ekisooka tumale okumanya ekintu kino diini bwe muba mugitutegeeza mutugamba nti obulamu bw'omuntu bwonna bwayitamu complete way of life obulamu bwo bwonna bwonna ye ddiini kwegamba eddiini eyo ati twajogerako olulala nga kiyaman eyina value n'olwekyo bwebanga eyina value ate eyinza kubeera nga value bintu bitaliimu n'olwekyo eyina emiramwa ddala emirambulukufu nga omuntu bw'ajeekwatako tayinza kuva ku mulamwa aba atereera Katonda n'amufunamu ekigendererwa kyeyamuteera mu nsi muno olw'okubanga ma khalaktul jinna wal insa illa liyabudun akati omulamwa ogwo n'omulamwa gw'okuba nti tuli basigire ba Mungu subhanahu wataala tituyinza kugitukiza nga tituyina ndagiriro endagiriro eyo yono rahmatan lilalamina kubanga yali asobola tuleka ku magezi gaffe obugezi naye obuteekwasa yatutumira omubaka agambe nti Katonda bino byagira ki byayagala kati n'olwekyo okubeera obulungi tulina kubeera ku nkola Allah subhanahu wataala gyayagala wa taalima rasul sallallahu alaihi wasallama n'enjigiriza ya nabbi sala kubanga nabbi ayitwamu omeseji zonna eziva ewa Katonda ezitulabula n'ezitukulubiriza okukola ebirungi zonna tuzijja kwani sallallahu alaihi wasallam akati ekitabo kino kyeyatuleetera kyeki gwe mumuli ogutulaga ekkubo akyekwatako fakad ihtada aba aluŋŋamye bw'okivaako ye dhalaalun mubiinu oba owedde kaakati bwe yagaa nti bwe muba nga mwagala Katonda ngumaze omumutegeera mumutongozza mungoberere akati okumugoberera kubeera mu kukola nga bwe yakola tekubeera mu kubigambo nti tukwagala tiyagamba kubanga yalaga nti bwe muba mmwe mwagala Katonda ate ekikyolekedde in the other direction kuba nti mugoberera nze bye ŋŋamba kubanga bwe mutabigoberera muyinza okukola ebitali byo amagezi ag'obuntu tigagira ki tegeemalira kuluŋŋamya muntu akati nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'agabanga ti gwe tugoberera ye rahmatan lilalamin Katonda atugamba nti
Nabi sallallahu alayhi wa sallam atugamba Aisha yakana wa kana khulquhu al-Qur'an. Empisa za nabi zali ki? Yali Qur'ani. Yali Qur'ani. Atenga leka tuna mazo muwana wa innaka la ala khulqin azim. Wali kumbisa ki? Zetende za ubu. Zetendo. Kakati ne kitegeeza nti summary yeddini ya kubana mpisa. Samale dini ya kubana ji? Kubana mpisa. Kubana mpisa. Kulo kubanga aine mpisa. Asubiru wa mwechi runji. Na yoko gati umwana utaina mpisa. Tubu za details. Ya. Uliechijio kati bangamba. Uliechijio kati wajira ji. Bangamba. Nene katu nabelewe kuna kunabiwi. Ya tugamba tuka, wakana kuluku. Angudi ya Aisha ya tugamba. Wakana kuluku huu. Al-Qur'an. Baka bambu za nabi mpisa zizali zitia. Na gamba don't ask. Qur'an. Kusoma Qur'an, bwo soma Qur'an njamutegera yoyo. Njamutegera chiche yali. Akati Qur'an bwebanga mwajja empisa ze. Kati jobola tutweka ngokilicho olese no ngamba ndi empaji zo obusiraamu zina wezikwataganira ko kuyamba mu kuzimba. Kuyamba mu kuzimba. Enkolagana. Enkolagana ngugamba nti yes. Empaji zo obusiraamu esoka shahadatu an la ilaha illa Allah. Okukiza nti tuwalichi sinzimu kujakani. Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Kati mwukiriza Allah subhanahu wa ta'ala nti ye mutonzi wu. Nukiriza nti huwa al-rabbu al-mudabbir. Ye akulabi sustainer. Al-mudabbiru. Ainamu mikono je. Fetu yoyu na yona ya ajukute. Elimu mikono je. Elimu mikono je. Obote kwa kuba mulungi jali. Tuwale chifana nchoku nsi. Singo badoi na musumisa unga akusumisa. Na yengo ya gala nyoga anje umaso kumusumisa uyo. Na yenga ina abana be. Kati hati mubanga abana be ubakuba gunyozi. Na usumisa mbujita. Adia? Ubakuba bunu. Nkufu. Hati nkufu ye result ye vamo kakuba kari. Kari akazi mba nkufu. Ye nkufu. Akati unga abana be ubachijanya. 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 Singa kumanya. Oyinzo kubati buchari ba mkwani. Kakati mpisa joyisi bubanga katondo usanzo wabe ni mkwano gu. Binobyo na ebitonde bie hivi ya tonda bibie. Obiso otia. Gwengabu waya gala kwa gali na bibio nabu waya gala bibi ya gala abia gali. Atengabu wa kwa gala na bibio wa abia gala kubanga mwena ya batonda mungeri yemu. Yemu. Elacho vola ba kugamba. Tugama nti oli wanja ulo because you are black. Ngano oli buata jagandi wanja ulo because nti mweru. Mweru. Ngabo otagandi usindila kugwanga gundi, wakuchika gundi. Nti oli wanja ulo. Kuroku banga fena, sosi yetuva. Atukole ya tuleta munsi. Yomu. Atena abe langa hakimu nyo. Wa magezi ganja ulo. Yalaba nga tuja kusindila uko. Tutandiko kwetu uma. Na agati haka ambaje munsi gochi. Emu. Kanolo echi ubangu umuagala. Majina ebitonde bilala ujira chie. Biagala. Therefore, o inakubanti ebitonde bine bilala. Nadala bantu bano. Ugojira chie ngu majisa mbunji. No. Chovula bakunza na gadi walakadi karabu na bani Adam. Umuana Adamu wankizo. Na yenga tuzi ya yote la kumulama. Ukwa shahada kwenyini. Empaji esoka musilamu. Ya la ilaha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabisi ya muleta. Ya muleta. Si ya mleta ajaji nyo nyo lehi habano. Ngaba nabi ya balala. Mwibatu mwange chibatu mwako. Message ye mwye. Na ya kugamba. Generally speaking. Nabi sasalama ya kugamba. Inama abu ethituli utami mamakari malakala. Echantumia. Kujia kujuliza uwasigade watatelede. Mwuntubulamu. Awali awatatege ile kaurunji. Awala mikanga wali wakabulamu. Weyajyo kuzibikila. Kitegeeza. Banabibu nechi baleta kuzimba buntu. Obuntu ngabuta andikila kutuongo za katonda Allah subhanahu wa ta'ala wejitiwa. Kakati bulimu nabibu wanga ya kula angatyo. Umanyumu dojana nyonyole chitu yunu gacho nyonyo debu hati. Atumula naalita mwenye nyonyole indala. Obumula nabira anga agazi ya nyo okusinga munne. Kati nabi sallallahu alayhi wa sallam ejamu tumia kujia kuo kujuliliza. Bando mulimu gubali bali kubata andika kuhu. Ugo kujigiliza mpisa enonji. Ugo kujilachi? Ilachi wavula wa neba mugamba. Wa innaka la ala khulukin azimu.
uri uko mbisa za waguru therefore to busa busa wabanga cyo cyari abasobolo kiko okukigabira ka balala faki dushayi naye ahibu ina gaidi ataina kintu tasula kugira ki tata jiwani tasula tasula kigawa cyo kina obono gabaki kande kiberanga empisa kigambo kikuru nyo nabi sallallahu alaihi wasallam message ate empisa kataba gamba nti empisa mu simple words kitegeeza kuba nankolagana nnungi nabantu nga omuntu omuyisanga gwe boyagala bagire ki bakuyise la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi omutaye zagambi wanti muntu mulamu okujjako nga byayagala ye afune era byayagaliza munne na yafune era kyo bola enjigiriza ekintu kiramu ye esanye esira okuba nti omuntu taba na kakuku kumune kyagize eki kumara kabanga aliyo jabafunye olibwa abanga ina kyafunye osobola okusaba Katonda nawa kuwenga cho ngoli cha alina autoina mutawana neka kituo kutuko kubanga ozimba akasajja ku mutima nga munayi nechiruka kuto kirina eyo ndwadde ya mutima mbi nyo abalaba oyinza nokita ti ndwadde ya mochizo kutegeranga bogite ndwadde yo mutima be abantu bazo kitwala kweli ndi fiziko nedda endwadde zo mutima nga ensalwa enge ebintu okubana kwe nadhagina obuchayi ku bantu banno ojja kumala ebiseera mu bintu ebifuranagana bwe bityo obenga toyina muntu gw'oyinza kuyamba toyina contribution gy'okolera mu community nawe wenyini nga togiraki toyina kyofunamu omulimu gwo gw'obeeramu lubeerera kugamba nti abibu yaguze eki benzi si ye ya mugagga oli gundi onaavuga mu buvuzi ebizimbe ebyo byagundi asibibye kasitoddamu ebyo tayimu olunaku olw'omala nga munnyonnyola mukayana oyita n'abantu katukubire gundi katukubuuza ne ku gundi tojja n'akaveera kozeeka tekajja kubula abeeka batandika okubonaabona kubanga ozze mulimu ogw'ensaalwa omufijja okukola ebibyo odda mu nsaalwa kubala muntu byalina na byatalina gundi byatalina bakulimba ebyo si bibye ebyo biwandikiddwa mu mannya ge naye byamulala ekyo kiraga mutima gwo era tandika okusitagafuluza otandika okukwata ekkubi ebbi ery'okuba nti toyagaliza okubanga gwe tokirina buuza Katonda yasalawo obusazi butakikuwa oba yakikuuma lwakuba oli mubi bwebanga tainakikuwa bubi mugambe naawe akikuwe kubanga gyabisena tebiggwayo n'okusena tasena fainama amuruhu iha arada shaian an yakula lahu kun fayakun kati nekireera nti omutima gw'omuntu kasita gubeeramu ogukkiriza Katonda guteekeddwa kuba nti muyonjo ku ye n'eri abantu abalala kati bwe gubanga omutima gwe muyonjo ne ku bantu abalala gino endowooza zino embi n'enteekateeka embi n'ebikolwa ebibi biba tebikyalina kifo mu mutima gwe aba ye ajja kuwona aba azimbye enkolagana wakati we ne Katonda we nti mulungi at the same time n'abantu baba bawonye obubi obuzibu obwali muvuddemu kyova olaba nabbi sa sallam akuga nti al muslimu omuntu ow'emirembe ddala man salima al muslimuuna min lisanihi wa yadihi yooyo nga banne tebamufunamu buzibu mu bikolwa bye wadde mu bigambo bye wa mirembe gye bali kwegamba mu mbeera zonna ku lw'okubanga oteekeddwa okuwa abantu emirembe ku lulimi lwo oteekeddwa okuwa abantu emirembe mu bikolwa byo seeka oli ayinza okubeera nga bamukkiririzaamu nnyo nga ne bona ayogera nti ebyo olwokuba nga gwe oli ku mazima naye ng'abantu oli bamukkiririzaamu nnyo kikyo ne bakigera kituufu mutuufu waakyo era nijja nti awo omusajja eyo nnugu ayina kasajja ku mutima naye nga gwe omanyi nti nze proofu yange gina nti omuntu ali kino abantu balaba kirala nange ndaba kirala bayinza okuntwala nga ngwa mu bantu abataagaliza andi ekibi kyekyo gwe kulumiriza
omuntu no mulemerako omulumirize just obanga kubanga information eri free for everybody information tekwekebwa information tejilaki tekwekebwa kyovola ba ewaffe eno mu busiraamu omuntu bwakweka information yuli jamu yaumal kiyamati bil jamin minan nari bagenda kumusibisa enjegereza muki za muliro kulokubanga eno information si monopoly yo information eba ya abantu bonna kyobola namwe yo mugamba ti omuntu wabayagala aina kyayagala okumunya aina right to okwasisinga ki information ekyo kiri fil mabadi al insaniya al awaliya kiri mu principles ez'obuntu ezili primary ezisookerwako ddala ndio omuntu ateko okugira ki okufuna information kakati bobanga ofunye information eyo gyofunye your job kwe kubategeezaako bobanga ogiwaddeyo abantu bagitegeere that is enough okudda mukugira ki kulemerako afa anta tukurihu nasa bakigamba nabbi olowooza ti osobola okukaka abantu babeere bakukkirize waliyo information esinga information ya nabbi naye bamugamba naye lasta alaihim bimusaitir abantu abo tobalinaako obufuzi nti bwankomeredde bagambe kubanga bantu eyo yenjawulo ente gye batwala oba kulya oba kugizaka nga bagirunda bagikubisa omuggo naye omuntu is there just to be informed bwa informingibwa alekerwa eddembe lye okwesalirawo n'akola decision kikyamu nnyo okuba nti ewwo gweyagala nnyo okulya emmere yonna ewa nti mmere gundi n'ogifuula nga yemmere yawaka abala tubalowoozaako kikyamu nnyo okuba nti oli convinced nti eno yeddiini yange ate abala nabo noyagala obaleeta ekifuba songa la ikraha fi ddiini inform them you might have the right okuba nti kyogera kisinga obutuufu naye ate okuluŋŋamya kwani singa yali ayagala bonna yali batadde wamu ne mutatawana nakugera ki naye kintu si kyabwereere golodi tiwali amujja kungulwawo golodi wakunyiikira kusima busimi kati buli muntu aseemu effort abe ng'agira ki ng'atuuka ku golodi amunoonye akati eyo yeshahada gye tusoose okwogerako ekintu ekyokubiri eswala eswala eno gwe eso ekugatta gwe ne katondawo bwekugatta gwe ne katondawo oyongera okuba nti otakaraba ilallahi subhanahu wataala odda ku saidi ya katonda kati bw'omala okuba ng'oli bunne kaseera ogenda muzikiti emirundi etaano nga ekikutwalayo okusinza katonda w'ekitiibwa oba otandika okunoonya biki byayagala okole ne byatayagala okole kati n'olwekyo buli kaseera oba olulunkanira okukola ebyo byayagala in front of him kobenga obikola gwe nga gwe wekka kobenga obikola ng'obikola ku lwa katonda kobenga obikola ku bantu ba katonda kobenga obikola ku bitonde bya katonda ebirala byonna bye yatonda eswala eno ekuzza ku saidi yaani ya katonda kyova olaba allah subhanahu wataala mu kurani akugamba wa akimi swala bulijjo giraki weekwate ku swala obenga buli swala ogiswalira okuuma ebiseera byazo n'omuwendo gwazo ng'ogiraki nongaozisalira ne ku mbeera yonna ekugambye okubanga kwosalira inna swalata taniha anil fashai wal munkar anti okusaala omuntu kasita yeewa okusaala neefuuka enga yenkola ye nekyagala n'okufuuka embeera ye eswala eyo taniha anil fashai omuntu watokyamusuubira mu kukola bitasaana emukomako aha walmunkari n'emize salaamu tv kwoli programu gyoliko programu enkolagana nemukwate ba sheikhe abubakar fu musoke nga tutunuulira obusiraamu empagi kwezimbirwa ate zo ziyamba zitya kuzimba enkolagana y'abantu babeera nga bali omu tumulemu katonda tujja kudda tovaawo sigala naffe